ngebulambale okutuuka ku mazukira ga Mukama Face Kristo ku lunaku lwa Sunday abasubuzi b'emmere ko neenva mu butale obw'enjawulo mu Kampala ge bakabage bakomba olw'okubula abaguzi bano betusanze nga batudde nga n'abamu emikono bagiwagisa amatama bategeezezanga embeera bw'etali nnungi mu kaseera kano nga newankubadde ku Sunday Pasika eyo ebintu tutunda ebijanjaalo ne kawo tewano byetusuubula tuli ba fresh ye Mukama wange ebintu bya bbeeyi nga bw'okiwulira amaluga wonna bbeeyi y'amatuuka eri waggulu naye nga bw'omanyi ekyennaku enkulu yeeyongeramu Nakato Aziz ngono mutunzi wa bijanjalo ne kawo mu katale ka usafi ategeezezza nti embeera gye balimu teyeeyagaza olw'ebbeeyi y'ebintu okubeera waggulu ng'ensawo ya kawo eri 90 nga weesanga nti omuntu ayinza okukaluubirizibwa okugigula tubeetanira nnyo kawo okusinga kawo n'ate kati kawo ali mu bbeeyi ensawo ya kawo kati ekula 90 ekikopo kya 1000 kitegeera ate nga talabika bamwagala nnyo naye ate talabika ate ye munyembalaga ategeezezza nti mu kiseera kino abantu bakyabagulako yadde ensawo olw'ebbeeyi yaabyo kyokka nga mu biseera nga bino bakolanga nnyo mu biseera bya Easter baatugulangako ensawo nga nasuubulanga ensawo nga 40 sona n'ezitunda nezigwawo n'esaawa zino sirina na wenzija kulwakuba ebintu bya bbeeyi janjaali ya wano eva Masaka esaawa y'olwaleero tugitunda 40 era yeeno ebino by'olaba nti bino ebya white tulinamu nambaale ne tubeeramu ne Masavu bano obuzibu babutadde ku musana ogwasa ennyo ogutta ebirime ko n'amafuta ageekanamye tusuubira fenga engeri gye tulina fresh omusana emabega gwasa ennyo era ne gukosa kawo n'ebijanjaalo ensonga lwaki bbeeyi yaffe yeekanamye ya fresh okulaba engeri gye gwayisaamu abantu naye ne uganda kawabeera mungi apaka seese naye tetumanyi lwaki kubino season lwaki yabawulira bwetuuseeko mu batunzi b'emmere nga wano nabo ge bakabage bakomba olw'ebbeeyi y'amatooka okubeera waggulu nga mu kiseera kino eky'ennaku enkulu bategeezezza nti kati enkota y'ettooke etandikirwako eri wakati wa 5,000 n'8,000 kyemmanyi teriri wansi wa 8,000 aliyinaawo 8,000 10 eriwagu 12 ate nga ne mukyalo era gyegali oli alireeta nga agamba 10,000 tuukinga eri mukyalo sawa zinembeere wano basabye abantu obuteemalira mu kibuga wabula ababalina ettaka erimala mu byalo baddeyo balime okutaasa ekyeya kino banera mu ngeri y'emu basabye gavumenti okwongera amaanyi mu by'obulimi ko n'okubisoosowaza nga bateekamu ssente ezimala singa abantu abalina ku mataka ne badda mu kyalo wala abantu baagi abali mu kyalo ate abafuna batamanyi na Kampala naye nga ssente bazijja ne gavumenti yaffe n'esoosowaza ebyobulimi nebateekamu ssente newongeramu ku kasente bano era basabye gavumenti okendeeza ku misolo egigerekebwa ku mafuta kuba ebintu babireetera ssente nnyingi olw'ebbeeyi y'amafuta okubeera waggulu Lawrence Nabbale Delta TV Amasukkulumu